wewaawo akati okuloota abasezi kyekki oba okuloota omusezi ng'akugoba kyekki n'agamba abasezi bangoba nendoota omusezi oba oluusi nze kenyini neeraba nga ndaba nze nseera kuba nga ndi musezi akati oyawula ddi nti kizza yannuma era kizza ajjangaani kyokka tulaba nti Kabaka Bulamu ye musezi omukulu ne Kabaka Bulamu atudde mu mitendera egy'enjawulo tumulaba mu bwakitaka kya nnawansi tumulaba mu bwassemufu bwassengalamidde tumulabira mu bitundutundu eby'abantu okujjanga bambadde ebiddugavu abantu abaddugavu tumulabira mu bitundutundu eby'abantu abajjanga bannakenya abantu abiyingula abacyoli balugwala baki ebintu eby'enjawulo abasudani tulaba oli nga azayambadde suuti nzirugavu oluusi omuntu muddugavu nnyonnyonnyo oluusi okumulabira mu buwanga bw'abafu oba okuloota engumbagumba z'abafu abafu amaziika ebinnya okugwa mu binnya bintu eby'enjawulo yona na Kabaka Bulamu kyokka Kabaka Bulamu ayina ekitundutundu mwayambalira akatundutundu k'omulongo kizza okitegedde awo gonna matwale ge nga bonoga nti omusota gumu guliko emitwe musanvu kakati mu katuntunu nga ze mbwakizza kyekki era mu kituntunu mwe bamuyitira ekitambo kyekki ekitundu mwe bamuyitira ekitambo kwe kuloutanga ebiddugavu era bw'ogenda ku musawo agamba nti waliwo ekiddugavu kyokka ekiddugavu omusawo ajja kukiyita kitambo kyokka ekitambo ekyo tekiba kyakulwanyisibwa bulwanyisibwa wabula ekitambo kisamirirwa ekitambo kitereezebwa ekitambo okigobako era bw'okigobako ogenda okulaba nga bulijjo mpewo ya mu nju yeekubanja oyo Kabaka Bulamu yakwata ekintu ekiyitibwa lubaale era ekizikiza bwe kiba nga kikyali mu lubaale oba mu bulamu bwo tolina kintu ky'osobola kukola n'olaba mu maaso gy'olaga era Kabaka wabanga akyakulumira mu kitambo tolina mpewo z'oyinza kusamira ne zitereera era bangi beerimba tugenze kwaza lubaale tugenze kuyita mpewo kyokka ng'ate bagambibwa nti lubaale wabwe alimu ekitambo kyokka bwe babaga nti lubaale wamwe alimu ekitambo balowooza nti waffe kirabika tulina ekitambo ky'obusezi yawula ekitambo ky'omuntu ng'asera n'ekitambo ekiri mu lubaale munda ekitambo ky'omuntu ng'asera obanga wamwe muli abantu ekyo obunyiivu bwa Kabaka Bulamu bubeera bwayitako n'abakuba ekitambo ne mufuluma ebweru ne musera kyokka waliwo abantu abalina ekitambo ng'obusezi babulabira mu butalabika nga Kabaka Bulamu abawooni nga bagamba nti ne bali okufuuka abasezi nze nabanyiigira olwoto ofulumya ebweru olwoto odduka bitwefaanaganako bwebityo olwoto ennyama eyengeri olwoto emisaayi olwoto ente nga bagisazeeko omutwe ng'omusaayi gukulukuse olwoota akisidenti ng'abantu bagangalamya awo mirambo bagudde ku akisidenti ng'omusaayi gukulukuta awo nalubaale yabaamu ekitambo kyokka ekitambo ekyo tukiyita omwoyo ogutambirirwa gw'otalaba omwoyo omukulu era omwoyo gwe gutudde mu kitambo gwe mwoyo ogufuga empewo zonna era nga bw'oba ogulina tosobola kusamirira lubaale oyo n'atereera omwoyo gw'ekitambo guleetera abantu okwegatta ekiro mu kirooto omwoyo gw'ekitambo guleetera abantu okuloota obufumbo okuloota nga kadaali abagole abagattibwa bametroni emperekeze okwegadanga buli kirooto mu bintu eby'enjawulo lwaki abantu beegadanga ekiro nga balina emyoyo nti ekitambo kyatemba ensi eno oluvannyuma lw'ensi okusobya abantu okukola ebintu by'obuseegu ebiyitiridde abantu okwegattanga mu mateeka gatali ga kwegatta abantu okwegatta ku miziro gy'ekikulu ekimu gye beddira abantu okwekolako obwaka gw'ensonyi omuvubuka okutambula n'agenda mu kibuga oba omwana omuwala n'ayagala omuziro gwa nnyina oba omuziro gw'abantu bwe bazaalibwa awamu abantu okwegadanga ennyo ekisusse ku makubo ku nguudo mu maloogi luddawa okwegadanga okususse abantu okukola ebintu eby'enjawulo okwesonyiwaza ng'okwekomba wansi okwenuna wansi okununa obusolo bitu ebitu ebintu ebifaanaganako eby'enjawulo ebitaaliwo olubereberye abantu bwe bamala okuzuukusa ekitambo bakizuukusa batya ti abantu wakati mu kwanika ebitundu by'ekyama ne babiteeka ku mmeeza oba ku display so ebikusike ebitudde mu bwakatonda oba amateeka g'obwakatonda gatusembereza emyoyo emibi ne gitutemba
Okwegatta ekiro mu birooto si bya bulungi, bya bunyiivu, era si bugagga, era si mirembe. Omuntu aloataga n'ebintu by'okwegadda ng'ekiro n'ebintu eby'enjawulo ebifaanaganako bwe bityo, obudde bwo bubeera bwakya, obeera tolina fyukya. Era mbutaba na fyukya kwe kulootanga ng'ozze ku masomero. Kulootanga ng'ozze ku masomero, ekirooto ekyo kitegeeza nti ne bw'olikola otya toligenda mu maaso, ne bw'olikola. Ne bw'obeera kati ng'ofuna ssente zikulimba, ne bw'obeera kati ng'olina omulimu gw'ebbeeyi gukulimba, enkya ogenda kuba tolina mulimu gw'okola, enkya ogenda kuba tolina ssente z'ofuna, enkya ogenda kuba tolina mikwano, enkya ogenda kuba okyayiddwa. Muntu wenna ng'oyitibwako ekirooto eky'okudda ku ssomero, babeera bakugamba ddayo, omanye lwaki embeera eno ekutuukako. Ddayo wansi, ddayo bakusomese, ddayo osome, ddayo omanye. Ebisomesebwa bino byonna nebeera ku mitimbagano ku basomesa ab'enjawulo, mu byegendereze mu bisome nnyo, era mwebaze nnyo bantu abeewaayo ne basomesa abantu ku mitimbagano gino egy'enjawulo. N'olwekyo ekirooto ng'odda ku ssomero totawaananga, ne bw'otawaana ne bw'okola ki, oliba waakugwa wansi. Bantu mbalabyeko abantu abakulu abayiseeko emyaka nga baagwa ne nga banyumya, baalinako ku ssente, baakolako mu bifo eby'ebbeeyi, baatambulangako ne baminisita, omala n'ogwa ekirooto tekirimba. Omuntu yenna aloota amasomero baakugamba kudda wansi, era ekirooto ky'oba okifuna kitegeeza nti olidde emabega obudde bwonna, oliba tomanyi, olirabiraawo lunaku lulikya buki, emyezi girijja buzzi, n'ofuna tsunami mu bulamu bwo, bintu byonna by'obadde okola byonna n'ebifa ne bisaanawo, n'osannyalala emirimu ne gisereba mpola. Ate ekyo ekirooto ky'okudda ku masomero, ne bw'oba n'ebizibu eby'enjawulo, ne bw'okitambulira ku basawo, tekikolwako ddagala. Si ddagala, kuba kituddemu amaanyi mangi nnyo. Oyo lubaale takolwako, alimu ekitundutundu ky'emyoyo egyo eminyeevu. N'olwekyo ekitambo kyekirosa abantu okudda ku masomero. Lwaki mwakiyita ekitambo? Temwakimanya, temwakitegeera. Olimala kuddayo wansi n'otegeera ekitambo kyekki. N'okizuukusa ng'okizuukusiza mu mirembe, n'okizuukusa ng'otegedde nti ebeera mpewo bw'eti, n'okizuukusa ng'otegedde amakulu gaakyo, okitegedde. Omwoyo gw'ekitambo gwe mwoyo ogutambirirwa gw'otalaba, ogusembayo amaanyi mu lubaale yenna. Oyo ye bulamu, ye walumbe, ye kinene ennyumba, ye kinene ettaka, ye kinene kyawanga, kitaka kya nnawansi, sebunnya, okitegedde. Ssenkaaba, kamunye, oye Kabaka bulamu, era n'abendobendo mwalumira ensi eno okuba nti yagikweka ebyama bye. Ekitambo tebakikwata bukwasi, ekitambo banoonyerezaako kinoonyereze, ekitambo tekiragulwa, ekitambo tebakiragula, ekitambo tebakikebera, ekitambo kyeyogerera. Wabula manya, noonya omumanyi, wezuule, weenoonye, osobole okwetereeza. Ekitambo omuntu akitereeza alina okuba nga ajja kutuula butuuzi naye akubuulira ekyokukola. Ekitambo kitegeeza lubaale oyo nti wansozi wambiri, olimala kutabaala, olimala kutambula, n'ogera ng'ogoberera obubaka bw'ofuna y'engeri gye batereezaamu ekitambo. Tebakisamirira, tebakiragula, tebakikebera, tebakitegeerera. Kitambo kyetegeerera. Oye Kabaka bulamu, olitambula, n'ogera ng'ogoberera obubaka, n'ofuna abamanyi, ne bakutaputira, n'omanya kiki ky'olina okukola. N'olwekyo ekitambo mwe muva ebintu bya Kaseegu ebingi ennyo, naye nga Kaseegu yazuukusibwa mmwe bintu bingi nnyo, birimu omwenkanonkano, abakazi okuva emmanju, abakazi okwekolera, abasajja okwambala sikaati, okwambala gomesi, olwaleero tekyaliyo omusajja alina buyinza mu maka ge. Abakazi oluvannyuma lw'okwaniriza omwenkanonkano, abakazi baafuuka basajja, era empale zonna zemulaba abakazi ze bambala leegingi, biki okwambala ebinu munda, kituntuntu kya nnakawanga. Era olwaleero osangira abakazi nga bwe batuuka mu kikolo eky'omukwano, omukazi yabeera waggulu yakola omusajja. Abakazi abamu embuto bazifunira waggulu. Abaana b'olwaliro bonna bazaaliddwa bigwengere. Ne bwe basoma ne bafuuka ba professor, ensi yonna yeesulise. Tewakyali muntu ategeera. Abantu ne bw'obannyonnyola otya, bantu bonna beesulise. Abamu abaana bakadde baabwe embuto bazifunira waggulu nga bakazi. Obwa Katonda, omusajja talina kutunuza kasolo waggulu ng'atonda omwana, kalina kutunula wansi mu ttaka. Omukazi n'atunula mu bwasse wamala, kwe kuzaala omwana ategeera, omwana alikuwulira. Abaana olwaleero tebawulira bazadde. Mwana bw'atambula n'agenda mu bibuga tadda, omuzadde ne bw'amuyita batamuwulira. Obazadde tebakyateesa kati, abaana tebakyabawulira. Kivudde mu kusobya n'okuseeseetulwa mu nsi. Abantu baaseeseetuka, ensi yaseeseetuka. Ebintu eby'enjawulo mulina okugenda nga mubimanya mpolampola, ebintu nga bwe birina okutambula. Ekitambo kyekki? Lwaki oloota ng'ozzeeyo ku ssomero? Okuloota ng'ozzeeyo ku ssomero oyagala oba tuyagala, olireka ebibyo, olireka amaka, olireka abaana, olireka emirimu, n'ogenda otuukiriza ekirooto ekitegeeza okudda ku ssomero.
Boloota ngozi kusomero olimala kuddayo wansi n'osomesebwa. Lubaale otakolwako mwezi gumu, takolwako myezi ebiri, takolwako myezi esatu. Lubaale olimala ebbanga kumpi lya myezi munana ku mwaka ng'onoonya lubaale oyo, ng'otambula, ng'oyenjeera, ng'ogenda ewalusi, ng'ogenda ebusi, ng'ogenda ettanda, ng'ogenda ku mawuuno, ng'ogenda esese wa kitinda wa mukasa, ogenda ludda w'ensozi ez'enjawulo, wa muwanga wa ndawula mu bacwezi mu ki. Kyokka mu bitundu ebyo bye tumenye, si buli kitundu nti okitabaalamu. Wabula mbeeramu ebitundu ebikulu jjajjawo byakulonderamu. Tubimenye olw'okuba nti by'ebitundu ebitabaalwamu n'ebirala bingi bye tutoogeddeeko. Embiri ez'enjawulo ezituddemu bassenkulu ab'enjawulo nga zitambulirwamu obulongo bw'olubereberye. Ekitambo kitegeeza lubaale atudde ku bulongo. Ekitambo kitegeeza abantu abaasoba. Abantu batambulira mu nsobi. Kwe kulaba olwaleero nga mwegaddanga mu nkola ki, emyoyo gyasalawo okubeewasiza oba okubafumbirwa. Kyova olaba ng'olwaleero obufumbo bwaliizi, abantu tebakyanywerera mu bufumbo. Bannamukisa ababale abatonotono olwaleero be banywerera mu bufumbo. N'olwekyo omuntu aloota ebintu by'okwegaddanga ebyakaggwa ensonyi, ebintu eby'enjawulo, oloota weegatta ne basisita bo lubaale yakuzzaayo ku lubereberye, oloota weegatta ne muganda wo omuzaalibwa lubaale yakuzzaayo ku lubereberye olwa Nambi ne Walumbe. Nambi ne Walumbe yali nsobi, baasobeza mu ggulu era baagobwayo bugobwa. Nambi bw'atyo n'adduka ku mwannyina, n'ajja n'enkoko ze ku nsi. Bw'atuuka eno ng'ebyokulya by'enkoko ziyinza omumufaako ng'abireseeyo mu ggulu, yaddayo okunona obulobwe. Bwe yaddayo okunona obulobwe, Walumbe n'amulaba ne bakka bonna ku nsi, baagenda mu maaso n'okusobya mu kyama. N'olwekyo lubaale yabaakuzizzaayo ku nsobi ez'olubereberye zaakulwa Walumbe ne Nambi. Kitundutundu kiyite kitundutundu kya mwannyoko, mwannyina omu. Omuntu yenna aloota nga weegatta ne sisita wo, weegatta n'omwana wo, weegatta n'abantu ab'ebikulu eby'enjawulo, jjukira eyo nsi ya myoyo. Kya bulabe okubeera ng'oli mwana wa buwala n'engeri y'omusajja ajja ne munyumya akaboozi k'ekikulu n'onyumirwa nnyera nga yakutandise bulungi, nnyera ng'omulaba nga boyfriend. Abamu balootera mu ba ex boyfriend, abamu balootera mu basajja abaafa be mwalino ba basajja abaafa ku byalo, abamu muloota mwegatta n'obuwanga ne busikiretoni nga buba haaga oba nga bubagwa mu kifuba. Kya bulabe tekiriiyo, eyo nsobi, kikyamu. Gwe wenna aloota ebirooto bwe bityo toyina fyucya. Era bw'omala okuloota ebirooto bwe bityo nga bakulaga amasomero ng'ozzeeyo ku ssomero, gwe wenna aloota ebirooto bwe bityo toyina fyucya. Okukola otawanira bwereere, okwezimba otawanira bwereere. Mubiraba ku mativi, omukazi n'agamba ndi namwandu mu maka muno, tuyina n'ekijja n'ekijja kyabaze kw'ekiri n'ekya sezaala, omugagga yazze nga ngoba ku ttaka. Obutakola lubaale bulumakuze, oli kabanga toyina ayamba. Oli kabanga ne bw'olibeera mu kkooti ng'obuuza oba musango ki babakuloopye toligusinga. Bangi nnyo mubalabye nga batwalibwako ebyabwe naye nga kituufu byabwe, nga nabo ku kyalo bagamba wuwe. Naye olinajja n'endagaano empya ng'agamba nti wuwe, ne bakayanira ettaka naye ng'ekituufu abantu amazima bagamanyi. Wabula olw'okuba lubaale akuluma tosinga musango. Mwegendereze, ensi ejja bagoba, mujja kukola ebintu byammwe bijja kuwambibwanga, bijja kutwalibwanga. Teri kijja nga tekiriiko kikiriiko mabega. Ate omuntu gwe batutteko ekikye ne bw'okolima, ne bw'odaga, ne bw'okaaba, akikututteko ayongera kuyinaayina. Lwaki? Jjajjawo y'empenduzi w'enduzi. Teri bya bwereere. Tuyina bya nsi byojja kutwalira ku bwereere nga tukubanja. Lubaale alwana asala gonna okulabika nti ebintu by'olina byonna babikubowako. Lubaale abikubowako ng'ayita mu bantu abakusinga amaanyi. Jjajjawo yennyini yennyini kakodyo okukubowako ebibyo ng'ayita mu bantu abakusinga amaanyi. Mujja kukolima nnyo, mujja kukaaba nnyo, mujja kujjibwangako ebyammwe naye nga mukolima. Mutunuulire ku zi gavumenti. Zigenda ne ziteekawo ebikwekweta, babodaboda bave mu kibuga, abakatale kano basengule bano batte wali. Mwaba abantu bonna mubeeramu abantu abaleetera bannaabo okugobaganyizibwa, nga tebateekeddwa kubeera mu bibuga, nga bateekeddwa kubeera mu byalo. Eri abantu abeekukunisa mu bibuga naye nga tebateekeddwa bibeeramu. Baloota badda mu masomero, baloota amasabo, baloota engoma, baloota basamira, baloota emisambwa. Ekibuga kituddemu abantu ekintabuli. Abantu babonaabonera mu kibuga nga mulimu basaalumanya ne bannaalumanya, mulimu abamu ababonaabona ku lw'abalala. Abantu abeekukunise mu kibuga nga baloota ebirooto ebyo, mwe mubonyaabonya bannammwe oluusi abatalina birooto ebyo. Muntu oloota ng'odda ku ssomero, oloota olina abasajja abalala beegatta nabo mu kirooto, bbaawo tomubuulira kyamwosirise. Olw'okuba onyumirwa okeera okwoye nnyo, okeera n'amagulu gakuluma, okeera wansi wakuluma, okeera wansi watobya amazzi, wabadde mu kikolwa kyokka mbu wafumbirwa, omalira abaana ba banne ebiseera. Mwogere ng'amazima abakazi, gamba omusajja nti nze tojja kumpasa, njagalako bwagazi. Mpa ndabirira kola kine nga nsinzira wange tompasa. Mulekeraho okuttiranga bannammwe ebiseera. Fyucya olotoze ku masomero, omubuuka w'abandi wamusanga yeezimba, emirimu gye gitambula, olumufumbira munna ne musiraana. Okitegedde? Bitwefaanaganako bwe bityo. Abantu bandyogedde amazima.
abantu abaloota bwe batyo mbabulira amazima, okufumbirwa mumala biseera, okwezimba mumala biseera, muddeyo mu mbiri, muddeyo mu bantu abamanyi, muddeyo mu nsozi mwenoonye nga temunnalwala, nga temunnafiirizibwa byammwe. Omuntu aloota ng'odda ku ssomero, nkubuulidde maaso teri lugendo, toba na future, ng'odda ku ssomero. Ekyo bakolerera kikolerere, okitegedde? Bakolerera kikolerere. Kakati tuzeeyo wakati eri omulangira ono. Omulangira ono agambye nti yaloose, yaloose nga waliwo essabo, naye ng'essabo lirabika lyabwe, naye nga waliwo n'ennyumba ye mw'alina okubeera. Kyokka wakati ku ssabo eryo waabaddewo omusezi, omusezi n'atandika okumusera. Kakati twagala tusome ku kintu ekiyitibwa omulongo kizza. Omulongo kizza atambulira mitendera egy'enjawulo. Omulongo kizza yeyolekera mu mbizzi, omulongo kizza yeyolekera mu mbizzi ez'ebitanga enzirugava wamu n'enjeru. Kyokka omulongo kizza si ye mbizzi, era si mbizzi, wabula omulongo kizza okulaga embizzi aba ategeeza nti ŋŋenda kukulwanyisa ppaka nga nkubigisizza eri ensi eno. Embizzi tetegeeza mulongo kizza nti yeye, embizzi just kijanga kya kulwanyisa, agikuleetera kuba kyekisolo ekisinga okubeera nti tekyagalwa, tekijama era kikyafu. N'agikuleetera n'agamba nti ŋŋenda kukubijjisa nga buli omu akulaba ng'embizzi eyo gy'olaba. Y'ensonga lwaki olaba embizzi. Bantu abalina olutwe nga ne bw'olunaabira eddagala teruvaawo, bantu abakyayibwa abatalina mikwano abatagiwangaaza naye nga tebivaawo ne bw'obinaabira eddagala, obeerako omulongo kizza. Omulongo kizza kweyolekera mirundi mingi, asobola okuloosa omuntu ku kyalo ayitibwa kizza oba omwana ayitibwa kizza ng'otambula naye oba ng'onyumya naye, ng'omanya nti oliko omulongo kizza. Omulongo kizza aloosa abasezi, okitegedde nga bakugoba. Kakati ssebo gwe mulangira gwe aloosenga ku mbuga yammwe, we wali amakaago, oba w'ogenda okuteeka amakaago, naye nga waliwo omusezi akusera, ne bw'onoosamira lubaale n'osulayo emirundi kkumi tajja kutereera ng'omusezi akyakusera, ne bw'onoolinyibwako emyoyo gijja kukulinnyako ppaka ng'okaddiye, tegiritereera. Taliterera lubaale beba mmwe abagamba nti nkoze buli kimu, ntaddemu ssente, ntambudde wano nawali n'obwoya bunzigwedde ku ntumbwe, lubaale yagaana okutereera. Bangi balina ebibuuzo, bagamba naye lubaale kyekki, lubaale asangwa luddawa, noonyeza lubaale agaanyi, ebya lubaale tebiriiyo, niye mwali mufunyeko abantu abamanyi ne babataputira lubaale oyo. Lubaale asinga obungi omu wakutaputa butapusi, si wa byafaayo, si bintu. Lubaale olina kufuna amumanyi n'amutaputa, okitegedde? Embuga ya mugiroose n'amaka ge galina okuba, naye nga eriko omusezi. Samira linnyibwako emirundi gy'oyagala, tambula weeteekewo ng'olinnyibwako amayembe, olinnyibwako buli kimu, tolitereeza lubaale oyo ng'okyala baakusera. Nkulayirira ojjanga n'ombuuka bw'obanga n'omuntu akusera, ogamba nti lubaale yatereera. Lubaale oyo aba akyalimu ekituntuntu eky'ekitambo, kizza y'ani? Ekitambo kyekki? Kimalibwa kitya? Kizza amalibwa atya? Kizza bw'ogenda okubika Kabaka bulamu, kizza abikkibwa engoye olwa bbulaaka n'olweru, kizza oba tomubisa engoye, omubika olugoye olubugo oluddugavu n'olubugo olweru, kizza agabulwa amagi n'amata, kizza agabulwa ennyama ng'osinziira ku kitooke waggulu, kubanga omwana owookubiri muganda wo yafugikibwa ku kitooke kyali kinyama. Kizza asibukamu ebitundutundu bingi omuli omulongo nansukusa, omulongo kitooke n'abalongo abalala. Kizza abbululwamu ekitundutundu ky'omulongo kisiikirize, sikirize ky'oyita nakyo okuva obuto. Kigambibwa ky'ogwana guli gw'otadde ku kitooke gunnantawuuna, mwe muve ekitundutundu kya Kabaka bulamu. Kitundu kya Kabaka bulamu ne kitambulira mu kitundutundu kya Kizza, kitundu kya Kizza ne kitambulira mu kitundutundu eky'ekitambo. Ti ogwana ogwo omwana owookubiri gw'oteeka ku kitooke yavaamu omulongo kisiikirize nantawuuna, era omwana oyo yavaako lubaale w'obutoogera nga bamukubira engoma buli budde. Abantu abamu nga bana lubaale nga anaaboogererako nga abadde yagaana, baddayo ku kitooke n'ateekayo amatu g'emwanyi abiri n'alyoka akoola jjajjaawe. Omulongo oyo ekinyama ekyo kituuka nga kivunda, ekinyama ekyo nga kitonda ekisiikirize, kisiikirize ky'oyita nakyo buli wodda, okula kikula, okula kikula, n'otandika ng'okuloota ng'ebyana ebito myaka munaana, n'oloota ng'ebyana ebito myaka kkumi n'ebiri, myaka kkumi na mukaaga, kyekyo ekyana kiwaleka ku kitooke. Mwe muva ekitambo, ekitambo ky'ekinyama kiri omukazi kyajja nakyo, ky'okugamba mujjajjawo yajja nakyo kituufu. Ky'ekinyama eky'okubiri ye mwana ow'okubiri gwe bafuika ku kitooke, yavaako ekitambo,
yavaako kitooke, yavaako kisiikirize, yavaamu kizza, yavaamu kabaka bulamu. Okitegedde, ye kabaka kojja ffenna ajja kuleeta ajja ne maama, ajja na maama atya, ajja na maama nti obukojja bwo kabaka ye kojja ffe najja kuleera. Maama yajja n'ekitambo awaka, ekitambo ajja nakyatya, buli mwana gw'azadde ajjirako ekinyama ekyokubiri. Maama yazaala ekitambo, maama yaleeta ekitambo awaka, maama yajja n'empewo ya kabaka bulamu. Kyova olwotaga ng'obeera nga ebukojja olwotoli ne bakojjabo biki, bintu eby'enjawulo. Abamu abatategeera lubaale bw'alaba nga oloota ebukojjabo n'atandika okuteesaawo ebintu by'ebukojja gy'obeera ogenda kusamirira bukojjabo, oyawula ddi empewo z'ebukojja nti zannonda? Si buli alaba ebukojja nti agenda ne musamirira lubaale ne mufuuka ng'abasawo Abaganda. Oli n'abeera n'entuumu y'ebintu, bino simanyi by'empewo za wamaama ebukojja, bino simanyi by'ekikapu mbaafu. Okitegedde? Ekitundu ky'ebukojja kijja ddi? Oyawula ddi nti nina okusamirira lubaale w'ebukojja yannonda ng'omwana omujjwa? Oyawula ddi nti ebintu byendaba ebifa mu bukojja oyo kabaka bulamu yammanja? Okitegedde? Kakati ekitundu eyo nga nvuddeyo nayo sijja kulandagga nnyo, tudde mu katundu k'omulongo kizza, omusezi oloota akusera. Ekituntuntu kye twogeddeko eky'okubikka omulongo kizza kumugabula magi, nyama ya ku kitooke, ebiki biki ebintu eby'enjawulo, mata kumubika lubugo luddugavu na lweru, lugoye lweru na luddugavu, awo tuvuddewo. Ogwo gwe mutendera ogusooka. Omutendera ogwokubiri, kizza bw'omubikka n'okola ebintu ebinaana n'ozza ng'obikola enfunda ez'enjawulo si kwe kumala kwa kizza. Kizza aba n'emikolo egigye. Bw'olaba omusezi akola olikiyitamu. Kyokka kyokka kakati awo kankomyeko awo, kakomye awo kubanga lubaale bakugamba nti oli mutambuliza ebbanga ddene, tatambula mwezi gumu, tatambula myezi ebiri, ekyo kankikomye awo kubanga lubaale oyo abamu ebikusike, abamu ebyama, alimu ebintu by'otaliyogera ng'ozzeeka. Okitegedde? Alimu ebikusike, lubaale oyo atudde ku byama, lubaale oyo atudde ku bulongo. Si buli kirooto ti banakikuvuunulira nga bw'olabye mu lukale. Eriyo ebirooto ebimu nga kikwetagisa okutambula n'ogenda ne weezuula, n'ogenda n'omanya, n'osanga abamanyi ne bakutaputira lwaki oloota bw'otyo. Okitegedde? Kubanga ebitundutundu ebimu mulina okubyegendereza. Ensonga lwaki babagamba nti lubaale tatambuzibwa lunaku lumu, tatambuzibwa mwezi gumu. Ne bwe mulyagala obwangu butya ng'oliko olubaale w'olubereberye, ne bw'olyagala oyozeemu bwoza, ne bw'oligenda ku basawo ababasanyusa nti kino ŋŋenda kikola, kino ŋŋenda kukimala, simanyi tusibe maama Nabinene, simanyi tusibe kabaka bulamu, simanyi eno kesi teekamu oyo taata ono maama, mbasekeredde. Ebintu ebyo basamirira bisamirire so tibava mu bbanga biteekawo obuteesi. Simanyi tusibe omulongo wa kabaka, simanyi kinene nnyumba. Ebintu ebyo mbiddamu. Kabaka tebava mu bbanga kumukola, Nabinene tebava mu bbanga kumukola, ntumusibye tumuwunze, simanyi langi nzirugavu n'enjeru. Kizza oba omulongo wa kabaka tebava mu bbanga kumukola, kumuteekawo mayikula keesi, teekamu kino, teekamu kiri, simanyi tubibikkulanga biki biki. Tebava mu bbanga eryettwale erigwa mulongo kizze, erigwa mu Nabinene, erigwa mu kabaka bulamu, tebatetenkanya tetenkanye. Tebiva mu bbanga kubisiba, tebiva mu bbanga kubikola. Weebuuze lwaki oloota amasomero? Ensonga ekwatagana ku bulamu y'ensonga etambulira mu kizikiza. Basamirira nsamirira ekizikiza ne kivaawo ne kikutonderawo ekyeru. Ensonga eyo basamirira nsamirira, embalayirira nga mbalaamira, omwoyo ogwange n'ogwammwe mbabuulira. Ensonga ekwatagana ku Nabinene ne kabaka bulamu n'omulongo kizza ekitambo biki, abantu abaloota okwegatanga, naamira omwoyo gwange n'ogwammwe nga mbalayirira. Ne bwe ndiba siriiwo, lubaale oyo ebyo ebitundu tebakola bikole, tebabikola bukozi, ebyo ebitundu byekola byokka. Kyokka omuntu gwe biriko alimala kuwaayo kiseera, omuntu gwe biriko alimala kuwaayo biseera, ebbanga eritali ggere. Omuntu aliko emyoyo egyo, obubaka bwe bukutabaaza era obubaka bwe bukusumulula, teriyo muntu akola myoyo egyo bukozi, emyoyo egyo gyekola gyokka, era ebyama byagyo birondoolebwa ku mutwe gw'oyo
aliko emyoyo ejo data aina kunganyizibwa ku mutwe guyo aliko emyoyo ejo botagoberera data aliko mutwe gw'omuzzukulu aliko emyoyo ejo tosobola mutereza omuzzukulu aina okugoberera data gwazukukaloose kompyuta y'omutwe gwe yebaako butya emyoyo ejo bwe gisobola okutereramu mbalamira nga mbagamba bantu mmwe butya bw'olina okutereeza ekitundutundu ekirimu omwoyo gwe gutambulira mu kizikiza data abeera ku mutwe gwo omwoyo ogutambulira mu kizikiza ogwa walumbi oba kabaka bulamu tegutegeererwa ebyagwo gubyeyogerera nga gweyita mu bubaka obubaka bw'olina okugoberera ebyama by'ekitundutundu ky'emyoyo ejo ebyama byakyo gwe wennyini omuntu oyita nabyo okutereeza emyoyo ejo ky'ekitundutundu ekikuloosa ng'ozze ku masomero omuntu akyanoonya ssente tatereeza myoyo ejo omuntu alina obuvunaanyizibwa nkola kino mperera baana abaana tebalina kyakulya biki tatereeza myoyo ejo era ffe temutwenjererangako ffe twenjererwako omuntu amaliridde okutereeza emyoyo ejo agezesa ffe tatunoonyanga emyoyo ejo tegizannyirwako emyoyo ejo tebagiteteenkanya emyoyo ejo tebagigezaamu omuntu aliko emyoyo ejo nga totegedde essomero ly'oloota totawaananga kunoonya lubaale oyo abantu b'osanga mu nsozi abeebaseeyo obutavaayo tugambe bali busi tugambe bali walusi tugambe bali ttanda tugambe bali luddawa naye nga gye basula omuntu ataliyingiza kitundu ekyo mu bulamu bwe totawaananga kugamba nti ntereeza myoyo ejo egitudde mu kitundu ekyekizikiza emyoyo egitudde mu kitundu ekyekizikiza tulaba omulongo kizza kabaka bulamu maama nabinene emyoyo egyo nga tonnagitereeza ne bw'olikubira paapa essimu ne bw'oliteeka amatako mu bbu gy'otereeza lubaale toli mutereeza emyoyo egitudde mu kizikiza gye gifuga ekitundutundu ky'okutereeza empewo bwe giba teginnateriira lubaale otaggwamu kizikiza era osobola okutambula paka myaka kikumi nga mutereeza lubaale oyo omwana n'omuzzukulu nga yabalema okutereeza emyoyo egitudde mu kizikiza girimu ebyama bingi era kye kiggula luggi ekikuviirako otereeze bajjajjaabo yate naabasulako busuzi gw'omulangira loota omulongo kizza ogwo mukulu mulamba gulimu n'okuta embuzi gulimu n'okuta enkoko nga tebisaliddwa busalibwa ng'obiteera omulongo kizza kyokka ogwo mukolo gwe tutasobola kukusomeseza wano okitegedde gwaloota nga ku mbuga yo kuliko akusera ogwo mukolo ogutateekeddwa kukusomesebwa wano ng'olina okutambula n'ogenda mu mbiri mu nsozi ne bakutaputira butya bw'olina okutuukirizaamu omulongo kizza okitegedde weewaawo abakuume liisodde neddunda namugereka kiwa mirembe yenze omulangira Jjuuko Munabuddu.